omuyimiriza show ya Catherine Kusasira omuwagizi wa NRM omuwagizi wa President Museveni kitegeeza omunatuka kubalala opposition mugenda kubatuga butuzi DPC noja ku show yange etandise okuzza abantu emitima nogigala IGP Deputy IGP ntuso obaka bwange buno nantaba ensonga yange mukikoleko mu bwangu obwannambiro kubanga DPC agaddewo ekivvulu kyange si yafuga eggwanga lino olusinga ekise ku muntu omulala okitegedde tuza mitima gy'abantu bwegala ekivvulu kya Catherine Kusasira banga agadde ekivvulu kya President Museveni. Early morning we saw one of the artists coming out to complain that her event was cancelled. That is Catherine Kusasira. She had a planned event that side of Ndeje as you go to Shiviri, where she had not informed even the local police, the DPC or the RPC. So we had to cancel the event. We had to inform the events planners to close. There was also an event in Wankulukuku that was closed. There was also an event in Ndeje that was also closed. So 3 events within Kampala Metropolitan South, that is under Katwe Policing Division, were all closed because the organizers didn't measure up to the security guidelines that were issued by the IGP. Not even very far. So if anyone is out there complaining, they should know that they didn't measure up to the security guidelines and they were risking, or they were about to risk the lives of whoever was going to attend these events. Ndi muwagizi wa NRM ndi muntu tuza mitima gy'abantu n'abantu badde funye mushaba yitirivu babye butebe bw'abantu IGP nonya abasirikale bo mukama wange mwanyinaze nonya abasirikale bo bagenda basasula butebe bw'abantu n'ebitebe bononye ku kifo ky'abantu kuba ensonga ene yatuuse dda mubakama abo si yakuzaagira konze tebansaagirako tebanzanyirako mbojja okugala ekivvulu kya Catherine Kusasira mu bwangu obw'ekitalo tuba tubawezamu abantu baffe 12 abantu 12 ddala ogenda baddizote ebitu mutwala okuba tubya abantu oyinza okujja ku ssaawa 3 nnyegala ekivvulu ekibadde kitandise ekiri mu kutambula mwandibadde mujja misana mulekerawo okuyisaamu abantu amaaso eno gavumenti waliwo bannannyini baayo ate era be baffe kati gwe bw'ono obeera otandika okugamba guno ojja kugala galote ekivvulu kyaffe abantu batandise kubaza mitima gyabwe tubatandise kubaza mitima omuntu obeera onaga nti sigenda genda kuwagira Kusasira Catherine kubanga muwagizi wa NRM oba ovumyani ani NRM si Museveni kati gwe n'oyimuka n'ogakakigale n'ogamba k'okigale DPC kamugye betandise okukola bya kampaani nze siri wakuzanyirwako ne banne b'okoze nabo efujjire mukoze nze mbadde kusaba wandibadde okudira kugamba mujje musasula butebe bw'abantu ne ssente zaabwe bazibaddize eno message isaba etuuke wafande sale Jonna Raiso bazo ne bakola efujjo abasirikale bamu bannange bonna okwagira Museveni musango ayina mukulu kikola nze abandi badde bakikola abantu abalala olusenga musanze omuntu omulala mugenda batta buzzi polisi muyiga okweyisa mu bulungi mu bantu kati wemukikoledde nze naye ate omuntu omulala wemukikoledde nze afande muhozi abantu bano basana kutereeza afande muhozi Kaine Rugaba yingira mu nsonga eno tetujja kupondooka kubisazaamu kuba obulamu bw'abantu muba mubutadde mu matigga ebivvulu ebyo byonna bibadde birangibwa gavumenti erina state apparatus oba erina obusobozi obumala okumanya buli ekiyita ku mpewo
nti poliisi ebadde emanyiwa we balanga ne Catherine Kusasira wagenda ng'emanyi n'abaani abalanga yandibadde eyamba nenoonya abategesi n'ebagamba nga ekivvulu tekinnabaawo nti ebisaanizo either oba temubirina oba bye mulina tebimala oba neetuuka ku kifo n'egamba nti ekifo tekituukiridde olw'ensonga emu oba endala so mu kyo nsaba police administration etuyambe eyongere okulambulula ku nsonga ya biki ebyetaagisa kuba maybe abantu abamu tebamanyi nakumanya nti amateeka ago gyegali ekyokubiri kati guno omulanga ngenda gukubira abategesi b'ebivvulu kuba abamu bategese tebafunye buzibu ndowooza okukwatagana kw'abapromota kuleme kubaawo nga bagenda okukola accountability ez'empewo okusobola okufuna ssente okuva eggulu kati okukwatagana kubeewo nga nsonga yaku sisinkana poliisi kutegeeragana bulungi ku biki ebyetaagisa babuulire poliisi obuzibu bwe balina ng'abategesi ne poliisi engeri okunnyonnyola security detail ne requirements zonna nga baba bazaagala abategesi nabo babitegeere kwagamba mu busungu jakirwa nti Kusasira yayogedde mu busungu but esoba Kusasira is more sensible than the rubbish she said yesterday because video gye nalabye yakubidde IGP omulanga bw'okubira omuntu omulanga tosobola kuba nti ate gw'okubira omulanga ate omusinga oli musukkumurumu omusinga nze nsuubira nti Kusasira yayogedde mu nyiivu yensonga lwaki yayogedde bwatyo who is supposed to pay byayonoonese Catherine poliisi eyamuganda ekivvulu I think ekyo kyetaaga what we call a legal interpretation ekyo njagala onoonyeyo munnamateeka gw'oba obuuza naye having said all naffe abategesi b'ebivvulu tusaana twekube mu ttooki emitendera gyayitiddwamu ate obutamanya tebukugjaako musango buli ajja kujja akugambye nze simanyi biki bye baagala njagala ondetere ku ndowoozayo Catherine lwaki atuuka ekiseera n'agamba mu kavidiyo ako nti tuli kuzza abantu myoyo baaba ki abantu besikale abantu bamaze emyaka 2 tebakola abantu bali bubi nsaba poliisi ereme kutta ssente z'abantu ng'ejja ku lunaku lwennyini abantu balangira omwezi nga poliisi ebiranga ebiwulira because I can assure you singa ebiranga ebyo kyali kikunga abantu kwekalakaasa tebyandimaze wiiki ku radio ng'akiyisizza ne venue wagenda tebannayitibwa kubitebya meaning poliisi erina capacity emanya kyekigenda mu maaso sigenda kukola mulimu gwa poliisi njagala omuntu yenna ali eyo bw'obanga oli mutegesi genda onoonye omwogezi wa poliisi mu kitundu mwoli either Kampala Metropolitan oba mu Savannah oba wa oba noonya munnamateeka agamateeka mu constitution mwegali but I would advise ekisinga ekyangu noonya omwogezi wa poliisi bannannyini Kalenda Guest House be bagezaako okuteekawo ebikujjuko era abantu abasoba mu 100 basobola okubeetabamu naye ate kyamukisa mubi nnyo nti obubondo buno bw'abavubuka bwasobola okutaayiza abantu abali bagenze mu bikujjuko bino mu makubo ne balyoka banyagako amasimu essente n'ebintu ebirala ebyebbeeyi era eno yali nsobi ku ba proprietor oba bannannyini Kalenda Guest House tubategeeza nti mukwatagane mukole enteekateeka zammwe wamu ne ba RPC ne ba DPC okukolagana ne OC w'ekitundu tekiyamba kati security yali temala n'olw'ensonga eyo abantu ne bafuna obuzibu kati oluvannyuma ojja kuddamu okole
ebikujjuko abantu baleme okujja olw'okuba nti tewabawa security emala. Bino tubikola kubayamba kutegeka mukolo nga munyuvu nga mulungi, mwenga bapromota muganyulwe, ne bana ababa bazze okwetaba mu bikujjuko nabo banyumirwe baddeyo ewaka nga tebakoseddwa mu ngeri emu oba endala. So also w'ekitundu agenda kukangavvulwa tuyise ne bannannyini kalenda guest house bajje batunnyonnyole lwaki bagenze mu maaso okuteekayo ebikujjuko nga tebagoberedde mitendera.